n'okuweeka omwana n'okumusitula kubanga eri abasajja be baweeka abaana yamusitulira wano mu kifo omuteeka ku mugongo omukazi ye n'asitula bbaaga omukazi ye akwata bbaaga ate omusanga omusajja aweese omwana ng'asitulire n'ebbaaga y'omukazi ati gwe ng'olowooza nti bano balina laavu nnyo banna bano beeyagala nnyo so nga mateeka naye nga munnange yeewala binaddirira singa omukazi afunamu okunyiika kwonna era omwana yononamita omukazi ng'atudde awo ku muvi n'agamba ani kyusa omwana ayononye mu pampa mukyuseko pampa omwambaza endala omusajja n'ayanguyirawo n'akola ki n'asituka misinde n'atomera n'entebe comment section muli steady omanyi bwe tubeera mu biwobe mu nsi y'omukwano ne bagamba abasajja bannayuganda baabaki bakazi bannayuganda baabaki ndowooza okirabye gezaako era njagala nkugamba ebigambo bino omusajja bamulagira kyusa omwana oyo kola bwoti yoza ebintu okitegeera byonna era gwe kyoba omanya gwe ali wano ogenda e Bulaaya oba gwe yaakagendayo oba oyagala okwenyigira mu bikolwa ebyo omukwano njagala omukazi njagala musajja sooka okyuse mindset yo kyusa va ku by'omanyi eby'e Kampala eby'e Uganda byesiimuulemu bijje mu bwongo bwo kati weebuuze nti bwe mbeera wano bwe nfuna omukazi kibeera kitya kati byejjeemu eby'e Uganda ebyo nti nze ndi musajja eri toli musajja e Bulaaya gwe ofuuka omukazi enjawulo nti gwe tolina kabadde etereka mwana mu lubuto naye gwe ofuuka omusajja eri gwe ofuuka omukazi oba musajja olina kugonda omukazi ne bwakutema oluyi olina kubanga kakapa omukazi ne bwakutema oluyi ojula mugamba thank you mami atayinza n'okunyiga ng'olusiimu wetonde n'okwetonda omugambe ensonyi wali oyinza odusiimula n'agamba osiimudde lwaki era omukazi bwakuba oluyi ogambe nsaba kunsonyiwa ate gwe wennyini weetonda I'm sorry era abasajja babeera beetonda all the time olwebyo kubanga ensi baagiseetinga bwe batyo kati olw'embeera eyo abantu gye bayitamu mu by'omukwano ate naddala wano kati ate obuzibu wano mu Afirika abavukulidde mu Afirika particularly Uganda kale ndowooza Afirika yonna naye kanjogere ku Uganda gye mmanyi abakyala ba wano oba abawala bano baakulira mu culture ey'okubeera ku receiving end yo wano abakyala ba wano oba abawala ba wano bonna bamanyi nti bo balina ye abeera ku receiving end ye bukaseera afuna balinga nti ye nti amata tegayinza kudda ewabula okamamamu kami kakati n'abakazi bano bo baakulira ku receiving end baagala nnyo okukola ki okuweebwa y'ensonga lwaki omusajja bwe musalawo okukola ekintu 50-50 ogimanyi nga mugabana bills n'omukazi oba n'omusajja bwe muba mugabana bills nga musasula 50-50 awo amaka tewali gaba mafu naye ate mu bazungu kiryokke era bo bakikola bulungi nnyo era kibatambulira naye abaddugavu omukazi n'omugamba mbu asasule 50-50 ennyumba mugisasula 2,000 n'omugamba aleeta 1,000 eyo yonna togendayo gwe gamba omukyala nti manyi mama abaana kati omanyi gwe kyoba okola abaana bano ojja kubanoonyezanga requirements e Uganda nti nze ebisigaddeko tofaayo twebaza nnyo mwenna abeekuumira ku mukutu Tonaz Media mwebale nnyo mwebale ddala mwongere okusubscribinga okusharinga okukomentinga kintu kitambule amanya Tonaz komyewo nate ne omukulu John Mark Segawa kyogamba otya oli fiiti kulaba olimu owulira nga amaanyi olina mangi Koze wagamba mu bintu by'osinga okwagala ya Arsenal mbeera ku mutima siva ku Arsenal kwe siva wangi saagala eboozi birala simanyi yo ttiimu ndala
ati gye wabadde osamba nayo naye Arsenal gye yasambye nayo togimanyi Man U tiimu nnene naye nnafu. Okay. Tiimu nnene naye nnafu banaye temunyiiga. Singa nammwe mwagobye singa kati singa sinaye tunywera mazzi. Gundi ayina engeri gy'akedde okwogera. Deno agambye naleekaanye nnyo bagenda kunzita olwaleero. Olwo ekyagambye Arsenal bwegoba Arsenal bwekuba Man U nja kweyambula okuva waka paka mu paaka. Ngenda nja kweyambula kuva waka paka mu paaka. Kati sinnalaba nga kitaddeko vidiyo nga kyeyambudde. Mu mbeera eyo nsaasira omukulu Ntambi. Ntambi nkutumiddeko naye nkusaasidde. Guma bibeerawo okimanyi nti buli muzannyo gwonna gubeerako alina okuwangula ne gwe bawangudde. So toweetuga toweeteekamu muguwa. Era bambi abamanyi bemubasanga batambula beeyogeza bokka. Tandise ebintu bya Kyeyune Francis. Nege mazima beeyogeza bokka. Banso basangawo kati abasinga beekwasa enkuba mbwe weza yabadde mbi. Naye bazze ngo jaketi bazambaliddeko emijozi bajambaliddeko bujaketi. Nga bakimanyi nti ekiddako bajja kuswala nnyo kati abantu nga yeebikana n'atamana tutegedde mbu wamaanyi. Abnali. Tutambudde ebiwoobe mu nsi y'omukwano ebiwoobe katubifulumyeko ebweru tulabe Mark atubuulire nti yo kibeera kitya kubangawo tuyinza okuba tulowooza nti abaawo omanyi muntu abeera n'agamba nti wanaye Uganda yo yabaaki katulabe wo kibeera kitya. Ebintu by'omukwano e Bulaaya. Omuntu nga ogenze Bulaaya kunoonyaamu. Ogenze kukola. Mazima gali nti eby'omukwano wandibadde obyesonyiwa naye tebyesonyiika. Bw'aba agenze kukola ng'ogenze Bulaaya kukola ogenze kunoonya. Ogenze kunoonyaamu kubanga abantu bava wano genda e Bulaaya kunoonyaamu. Ng'oggyeko agenzeyo akaseera ngenze kuwummulamu ngenze kukyalako nkomawo. Naye abantu abasinga bagenda Bulaaya kukyusa mbeera. Naye omugezi yandibadde abyesonyiwa. Tononooza bya mukwano. Kubanga amazima gali nti ku stress gy'oba oyina ey'emirimu n'embeera y'ensi nga bwe bagitonda. Kubanga yo Bulaaya ya stress na depression nga bwe naggamba. Naye bw'obigattamu ate ebintu by'omukwano byakufumbirwa oba byakufuna boyfriend oba okufuna girlfriend. Akati ate emirundi egisinga obungi eri bw'oba obadde mulwadde kati wano ofuuka muyi. Njagala okitegeere wano bw'oba obadde muyi ate kati oba obadde mulwadde kati oli muyi ddala. Okitegeera kubanga okubuuka esseppiki ate n'olinnya mu muliro. Ky'ogamba nti mu bintu by'omukwano nti wano kale. Wano kalekaleko kubanga wano mu Uganda ebintu by'omukwano bya bulijjo kazannyo buzannyo. Naye eri eba bizinensi. Eri etuuka n'eba nga bizinensi ate ky'oba omanya nti omuntu agenda okukwagala aba alina ky'abala. Okitegeera omukazi bw'akukwana bw'oba oli mutuuze emirundi egisinga abala butuuze abala mpapula. N'omukazi n'omusajja naye okukwana n'omukazi nga mutuuze naye aba abala mpapula. Kati e Bulaaya omukwano omutuufu guli ndowooza 1%. 99% yaki feke. Mpozi mu abazungu abaayo banansi. Naye aba immigrants nga wave eno n'ogenda eri ng'oze kunoonyaayo emirundi egisinga obungi abantu ababeera bonna omukwano si mutuufu. 1% nga kitono bulala gwa win-win situation. Win-win. Win-win. Kubanga omukazi aba abala mpapula. Bwenfuna omusajja ono n'omusajja aba abala mpapula. Ate bwe kituuka ku bakazi abaakulira mu Afirika. Bo anoonya empapula bw'aba tonnafuna mpapula ate akunoonyaako
bills survival yebyo byabala namanya nti trona zone bemufuna ogenda okulaba esimu bwe begenda okugwako nakutegeeza esimu yange egenda kugwako eweddeko kubanga esimu bwegwako omwezi ogugwako bagisalako kyokka weleta akajanja naawe iyo tonagisasula kakati ayagala omusasulire ku simu aba ayagala omusasulire ku mogeji y'emmotoka yasasula buli mwezi n'amafuta ne insurance akubuulira byonna n'amafuta ayagala ogende ku pampu at least omuteremu full tanka kitegeera omanyi nti buli wiiki akozesa gwegati ogamuwe kuba eri abantu amafuta banywa full tank in most cases kuba amafuta tegali nnyo buli wamu nti osangawo amafuta ate nekyokubita waba budde niwe ogenda oteekemu ngaga n'agafe wano era mu omutwalo awo teekamu 5 eri abantu bavuga full tank olowooza tokubye nnyo anti byebyo naawe oteekamu mutwalo ndaba abantu bangi nnyo bateekamu omutwalo lwaki kikulumye nnyo bwenkyogera bangi kati go bakiikiridde nze mbakiikirira tukolera abantu kale bakolere naye ng'olabye naye amafuta g'okunywa agawerako kati omukazi aba abala ebyo kati ye bw'abala naye nga yeerabidde nti naawe wagenda kukola ki naawe onoonya naye akati yagamba nze nange sinze nakuyita gigindi gwe wazungire eno wange kati bikole ki bimalirize naye njagala nkugambe ebigambo bino ekigambo kibayita omukwano in the first place lwaki bannayuganda kati bo abaliyo bakimanyi nti kizibu nnyo okushipinga omuntu n'omutuusaayo n'owangaala naye ng'omujje wano nojja wano omukazi nogakangende naye wali n'omutwala ebulaayi oba nojja wano omusajja n'omutwala ebulaayi n'obeera naye kizibu okuwangaala naye balabye na wano babajja mu byalo nti ndalese mukazi wano mwana nawane Uganda oba omukazi omujje mu kyalo n'omuleeta e Kampala okuwangala naye obeera musajja anti atuuka eno n'aleeta amaalo geno balyoka bamuyisaamu eggaali olyoka ogiwulira owulira akayimba kagondi kaba Fred Sebbaale awaga abaana bakunya ddoola akati neeri bwe kiri omukazi n'omujjano n'omutwala e Bulaaya tutte mukyala wange n'abasajja babatulugunya abasajja batulugunya abakazi olw'okuba yamuleese alabanga amututte mu ggulu alabanga kwegamba ayagalamu owning ennyo babafuga n'obafuga nga tayagala yadde afulumyeko ne mu nnyumba ng'okujjako ng'agenda naye kukola shopping kubanga akimanyi ekiddako kubanga amanyi ekisooka in the first place ajja kusisinkana abantu ab'enjawulo kuba n'abava eno n'abali eri baagala nnyo abakola ki abavudde eno abaakajja abakyalinamu ku maalo akyalinamu ku maalo akyalinamu excitement ayagala kumanya kiki akyalina excitement alaba omuntu avuga emmotoka ya bbeeyi etunula bweti naye nga naye siiye kubanga naye ali ku mogeji kale bayiye kuba agisasula naye iba tenafuuka ye golooza bameka balina amamotoka ku Bulaaya awo ng'alina kaadi yaayo 10 ayinza okusanga 2 abatali bannansi ne bannansi kasita obeera n'omulimu nga credit yo etambula bulungi osobola okufuna emmotoka yonna gy'oyagala n'ovuga kubanga era n'okugula ennyumba osooka kufuna credit olina kuba na credit nungi osooka kuzimba credit n'ogizimba nga weewola bw'osasula kati bwebati bwe bazimba economy eyo system nzibu nnyo era abantu baencouraginga nnyo abantu obutemanyiiza okwewola okitegeera credit naye ate tolina kyakukola kyolina okukola kuba kyolina okukola ge mazima yembeera gyolina okutambulira okugula ennyumba era bajja kusooka kubuuza credit yo yimiridde etya baleete credit yo bagambe nti kusinziira ku credit yo nga bwetambula weewola wano n'osasula buli lw'osasula points zo zirinnya kati ogenda n'emmotoka ogikuwa era basooka kutunula credit yo okuggyako ng'osanze oli akunganyiza obusente bwe n'agulayo $50,000 ekikaddekadde naga akantambulire muno sijja kubeera mu mabanja naga nesonyiwa amabanja kanvuga akamotoka kange akazeeyi akatambula nga kakuba dansi naye nga kange olwogezaako kukendeeza bills kakati ebintu
omuntu agenda n'afuna omukazi n'amutwala eri era olwo ne gwe nawulirako ng'omukazi yali agenda nakufiira mu nnyumba stress ng'oli tamuganya kufuluma. First of all abantu abatwala abantu ebweru olw'okuba abeera amanyi alina empapula bannange abantu babatulugunya babayisa mu mbeera enzibu ennyo olw'okuba amanyi amweguyako empapula. Empapula zisinza okuleeta obuzibu n'abakazi. Omukazi nga yakututte ggwe mu Amerika ng'omukazi yakututte mu Amerika ggwe Ronald ggwe ng'omukazi yakututte mu Amerika oyinza omuwuliramu. Abakazi bacunya abasajja abasinga mu Amerika they are kings in jail. olaba babacyunyiza wano olwo ate wakututte ku mawanga watali wammwe wano terina byakucunya kuba banakucunya bw'aba akucunya oyogerako obaako ne b'oyogerako nabo n'obagamba banaye omukazi anzita naye kati wali oli mu nju eri kufuluma wali tolina gw'oyogera naye tosobola dde okwogera ne neighbor bw'agenda omulabye ng'agenda oddamu kumulaba ng'akomawo bulungi nnyo wafumbye mmere yayidde tebetaaga nakubuuza olw'ensonga gwe wasigadde waka olina obbikola olina okufumba olina okwoza engoye longoosa bintu gw'obyoza buli kimu gugambye buli kimu olina okikola ate ogondera amateeka ge kubanga kati ogambye mbu omugaana anti kati awo girinnyo oddeyo e Kampala n'abasajja baguma kubanga bagenda omutwala bagenda basanyufu nnyo alowooza ngenda mu Amerika kati n'atuukayo ng'ali excited kyokka yagamba dde n'abantu kati atya okumuzza agamba wayekangome naye yennyini alina bye yagenda abala ogenza olina by'obala naye munnange abakazi bacunya abasajja nze kankubuleko ekisooka kya byonna omukazi e Bulaaya yafuga omukazi yakola ki yafuga era omukazi bw'akutwala ku poliisi n'akuwaabira akantu konna omukazi bw'atuuka ku poliisi n'abannansi bonna ate bwe kituuka ku bazungu ate kirala nnyo ebijja wano kati nkubuulira abakazi omukazi bw'akuwaabira ku poliisi abeera mutuufu ebitundu 95 kati gwe ebitaano by'osigazaayo okwedifendi ate nga toyitawo byoba osigazaayo okwedifendinga obeera mu kkomera gwe nkugambye gwoba muzibu nnyo oba ku bulabe bw'amaanyi nnyo era omukazi e Bulaaya olw'embeera y'ensi gye baagiseetingamu omusajja ne bwe mufumbiriganwa omuwendo ogusinga obunene abasajja bye bakola ne bakazi baabwe tebibeera out of love wabula bibeera lwakuba nti ati ebinaddirira singa agaana kwegamba abikola nga buli kyakola alowooza nti singa nsikola kino ekiddirira wano si kirungi kijja okuddirira kijja kuba kibi kati kangende nakiriwo omukazi omuyinamu omwana kati ate bwakufunamu olubuto oba naafuna omwana kati ate aba afunye tiketi ekufuga obulungi ennyo kwegamba e Bulaaya omukazi okukuzaalira omwana aba afunye tiketi ekufuga n'omunnyonnyoka wejjusa ekyamukufunisa kubanga buli kaseera akuteesatiisa nakutwala ku child support waba buli munyiiga kubanga ate n'ebitongole bwebiri bingi nnyo ebikola ku ekyo oyogerako katono nnyo omukazi n'amala ayogera nti oba omusajja ntawanyambu ati ebitongole bibeerawo akola atya yakuvumye akukuba akomawo saamekebwa akomawo kiro nnyo alira ku mwana babeera bamuteekateekamu obuntuntu kubanga nabo baagala bakirayanti okitegeera nedda katumanyi musajja oyo muleke mwesonyiwe ojja kufuna omulala oyo muveeko gavumenti ejja kukuyamba ejja kukubeezawo tulina ennyumba eza low income tujja kuteeka omwo gavumenti ekuwa obuyambi bw'omwana omusajja mwesonyiwe n'omusajja naye ajja kuba nga awaayo akasente akatono ne bamukujjako ne bamutwala wali bamwenkareginga bulungi nnyo ne mwawukana kati awo ng'embaga luli bw'oba obadde kasiki kati olwo embaga ng'etuuse kubanga olina okumuwa ssente child support
kubulira muganda wange bw'owulira omuntu yenna n'agamba nti omukazi yantwala mu child support oyo bw'oba okola wonese nga muganda wo oba mukwano gwo olanga naye omukolerera okolere wano nga bw'omuweereza naye omuweereza kasente kubanga oluba olinya n'okomawo embeera gy'ayitamu eba nzibu nnyo ate era basobola n'okubulookinga okujja okufuluma kasita obanga oli ku kizibu child support ate nkubuulira ebigambo bino ne bweweesolesa n'ofuluma mpozi nga tookomewo naye bw'okomawo ne bw'oba omaze omwaka n'oba omaze emyezi emeka ebbanga ly'omaze nga tosasula bw'okomawo olisasula ate omwana omulabirira paka lwabuze emyaka 18 ate bw'aba akyasoma era okola ki omulabirira osigala omulabirira ate wasobola n'okubawo nga bakuteekako restraining orders nga tokkirizibwa na mmulaba naye ng'osasula tokkirizibwa na kutuuka waka ng'ennyumba mugisasula mortgage nga mwali mugisasula ne bagikugobamu osigala osasula gwe vaamu noonya w'obeera ekamu omwana ne maama n'omwana balina okufuna we babeera kati gwe noonya w'obeera bulungi noonya w'obeera naye teri kuddamu kulinnya wano tokkirizibwa na kulinnyawo kasita omukazi aki aleeta n'omusajja n'amuteekamu n'abeera nga babeerawo kati n'osasula musajja naye nga gwogisasula si jogo kati omwana bwaweza emyaka 18 kati ennyumba muba badde awo ogambira nti sobola ogitunda kati mugitunda kuba ne bwobadde tonnagimalayo ssente ogitunda n'okavalinga bali kati bw'okavalinga banka zebeesigazzaayo ezinanga amagoba nga mugabanira wakati okitegedde kati bye bibeerako eri abasajja kati gwe Ronald simanyi oba wali ogizeeko wali okyusiza omwana pampa oli okikozeeko ewaka ogwo omanyi okukyusa pampa kati saasira omusajja era bw'otuuka eri omusajja wowasa omukazi e Bulaaya kyolina okusooka okuyiga kukyusa mwana kulongoosa omwana n'okuweeka omwana n'okumusitula kubanga eri abasajja be baweeka abaana yamusitulira wano mu kifo omuteeka ku mugongo omukazi ye n'asitula bbaaga omukazi ye akwata bbaaga ate omusanga omusajja aweesa omwana ng'asitulidde n'ebbaaga y'omukazi kati gwe ng'olowooza nti bano balina laavu nnyo bano beeyagala nnyo so nga mateeka naye nga munnange yeewala binaddirira singa omukazi afunamu okunyiika kwonna era omwana yononamita omukazi ng'atudde awo ku muvi n'agamba ani kyusa omwana pampa mukyuseeko pampa omwambaza endala omusajja n'ayanguyirawo n'akola ki n'asituka misinde n'atomera n'entebe comment section muli steady omanyi bwe tubeera mu biwobe mu nsi y'omukwano ne bagamba abasajja bannayuganda baabaki bakazi bannayuganda baabaki ndowooza okirabye gezaako era njagala nkugamba ebigambo bino omusajja bamulagira kyusa omwana oyo kola bwoti yoza ebintu okitegeera byonna era gwe kyoba omanya gwe ali wano ogenda e Bulaaya oba gwe yaakagendayo oba oyagala okwenyigira mu bikolwa ebyo omukwano ngo njagala omukazi njagala musajja sooka okyuse mindset yo kyusa va ku by'omanyi eby'e Kampala eby'e Uganda byesiimuulemu bijje mu bwongo bwo kati weebuuze nti bwe mbeera wano bwe nfuna omukazi kibeera kitya kati byejjeemu eby'e Uganda ebyo nti nze ndi musajja eri toli musajja e Bulaaya gw'ofuuka omukazi enjawulo nti gwe tolina kabadde tereka mwana mu lubuto naye gw'ofuuka omusajja eri gw'ofuuka omukazi oba musajja olina kugonda omukazi ne bwakutema oluyi olina kubanga kakapa omukazi ne bwakutema oluyi ojula mugamba thank you mami ate ayinza n'okunyiga ng'olusiimu wetonde n'okwetonda omugambe ensonyi wayinza odusiimula n'agamba osiimudde lwaki era omukazi bwakuba oluyi ogambe nsaba kunsonyiwa ate gwe wennyini weetonda I'm sorry era abasajja babeera beetonda all the time olwebyo kubanga ensi baagiseetinga bwe batyo kati olw'embeera eyo
olw'embeera eyo abantu gye bayitamu mu by'omukwano ate naddala abantu kati ate obuzibu wano mu Africa abavukulidde mu Africa particularly Uganda kale ndowooza Africa yonna naye kanjogere ku Uganda gye mmanyi abakyala ba wano oba abawala bano bakulira mu culture ey'okubeera ku receiving end yo wano abakyala ba wano oba abawala ba wano bonna bamanyi nti bo balina ye abeera ku receiving end ye bukaseera afuna balinga nti ye nti amata tegayinza kudda iwabula okamamamu kami kakati n'abakazi bano bo bakulira ku receiving end baagala nnyo okukola ki okuweebwa ensonga lwaki omusajja bwe musalawo okukola ekintu 50-50 ogimanyi nga mugabana bills n'omukazi oba n'omusajja bwe muba mugabana bills nga musasula 50-50 awo amaka tewali gaba mafu naye ate mu bazungu kiryokke era bo bakikola bulungi nnyo era kibatambulira naye abaddugavu omukazi n'omugamba mbu asasule 50-50 ennyumba mugisasula 2,000 n'omugamba aleeta 10,000 eyo yonna togendayo gwe gamba omukyala nti manyi mama abaana kati omanyi gwe kyoba okola abaana bano ojja kubanoonyezanga requirements e Uganda nti nze ebisigaddeko tofaayo maama nnyabo ayinza n'abaana okubategeeza nti kitammwe takyalina kyabawo ne school fees nze nzisasula weebale nnyo ekyo abakazi bwe batyo bwe bali ate nkubuulira yagala gaana omusajja labirira abaana buvunaanyizibwa bwo kituufu naye njagala nkutegeeze ne bw'onaabakolera ebirungi ebiringa eggulu baba ng'omwana omujja na nnyina gwe ne bw'omukolera ebifaanana bitya yabamanyi kitaawe kati n'abakazi abakazi wano mu Uganda ne bw'olirabirira abaana bo mubalabirire bulungi nze nange nkyagala nnyo era abaana bange naye nkugamba ebigambo bino era abaana bali kula mukazi yajja bafunamu bwe kiri maama yajja bafunamu gwe bamanyi era gwe bamanyi gwe ne bw'onaakola ebifaanana bitya ne bw'oba naagenda okulaba nga baana bazibbala bako wakawamu maama bw'amuwa emitwalo 10 gwakuwaayo 2 wajja kuwa mwenna abayinza baweera awamu bw'ati 5 nadde ebbali olwetololamu bw'ati maama n'amusimba 10 emirala bwe kaba sikaka naye ate abaana bayinza nofunamu obuzibuzibu bwe batawaanyizaamu awo nga balaba ng'abaagala namufunamuko obutakkaanya abaana bayinza nomukujjako ne bwa temufunye buzibu bamukujja nako maama waabwe ne bamutwala e Kampala bo ne babeera naye mu ttawuni mukwano gwange bw'onoolaba vidiyo eno tonyiiga mukwano gwange musajja atu yali ali awo alina batabani be babiri bali bweru kati bajja nga baze kuwumulako wano ne bamala ne baddayo kati lwajja ne bakubira maama ne bamugamba maama ng'oweddewo nnyo ebyo wandize n'owuumulamukko olaba otya mami nti nze sina buzibu ate nkola kiwano bamutwala awezeza omwaka kati taddanga musajja wattu ekirala abasajja mwenna abali wano bwe mba mulabirira abaana mubawe ku time abaana baba bali ku ssomero abaana bawe ku budde gendayo obalabe visitation naawe gendayo gyenyigiremu okwata ssente n'owa omukazi n'ashopinga buli kimu n'agenda abaana bamanyi yabikola maama waabwe si kumanya yabibagamba yabavaako dda muweeyo ku budde mugende abaana mukole ki mubalabe abaana ku ssomero omwana gendayo gwe wennyini nnyini osasule school fees toziwa mukazi zitwalayo buli kaseera nga mukazi yatwala school fees ku ssomero abaana bajja kula bamanyi maama waabwe yasasula fees era bw'abakuba bakomawo bagamba message zizino naye gundi yampeereza sente n'enzigattako katoziraba zizino taata tabiriiko ne bw'oba nga gwe zitoola bulungi nnyo nga tewali naye nga mukazi yaziwaayo always yabeera mu maaso g'abaana ku ssomero ne ku ssomero gwe bakubira buli kimu abaana bajja kula bamanyi maama waabwe yasasula fees yabaweerayo buli kimu maaka okimanyi nti omukyala wa wano oba omukazi wa wano abasajja baano nga bw'okigambye nti nga bw'ogambye nti abakyala baano bamanyira receiving end temulimu abasajja tebalina budde bugula bintu waka naye lumu omwami baatabuka n'omukyala nga ye omukyala omwami akwata ssente naawe genda ogule kino genda twagala kino genda ogule kino baakyankalana
Kyala namugamba nti nze ngene namugamba it's okay bwoba osazeewo sina kyakukolera nobwe nakukwatira nobwe nafuna kufuru nenkusibira mu nnyumba era osazeewo okukola ki kugenda namugamba njagala nkujjukize nti wano tolinaawo kintu n'eki so bw'osanga ng'emmotoka etikka togeza n'okola ki kubanga bujjo yabigula risiiti zibeerako mannya ge namugamba wangi namugamba muno mpoza empaleyo n'essaati yebyo nno toyinamu kintu n'ekimu gwe kyoba omanya bw'osanga ng'emmotoka etikka saagala oleekaana odde wano okuba kerere mwami n'agamba sikutegedde bulungi namugamba otegedde bw'oba baagala tusooke tubiyingizemu poliisi awo tulyoke ntikko ebintu byange tugireete ate nga baleeta risiiti alina risiiti yenannyini kintu yenannyini kintu kati kankugambye abasajja bonna eyo gye muli oli mu bufumbo njagala obufumbo bwo buwa obudde abakazi bano tuba tubaagala naye teweemalaamu nnyo kisusse bwe kuba kugula bintu ze ngamba nnyo abantu ne bwe kuba kuzimba nnyumba tonadi ng'ozimba ennyumba yo kugamba ebigambo bino omukazi tomukkiriza dokita yakeddirisa tomukkiriza dokita yakeddirisa waatereko eddirisa limu bweti ennyumba eba yammwe babiri so nga kyandibadde kiri okke kubanga ennyumba yammwe naye omutawana we guli abantu abamu beefuula toba n'ebintu byo ate n'ekirala abasajja twawula obuvunaanyizibwa bwaffe ku buvunaanyizibwa bw'abakazi omukazi alina obuvunaanyizibwa bwe naawe omusajja olina obuvunaanyizibwa bwe omusajja bw'oba ng'omupangisa ennyumba buvunaanyizibwa bwe okusasula buvunaanyizibwa bwe okulabirira awaka okugula emmere olwaleero ne bw'obanga tolina ssente zigula mmere nga wazze waka tozirina naye ng'omanyi omukazi ayinamu sala amagezi gonna omwewoleko akuwole mwewoleeko aye tomugamba nti tulina zaakulya gwe mwewoleeko mulage nti olina ekizibu naye ate bwakuwola muddize ssente ze kati omukazi bwakuwola abakazi bagamba abasajja tebasasula abasajja abajega bebatasasula naye nze omukazi tasobola kumpola ssente ze nesizimuwa kati mukazi mwewoleeko ssente ekiro ku makya okwata ez'emmere omuwe ye tajja kumanya nti otodde ku ezo z'okoze eki zakuwadde muwe ssente akole bagule emmere gye banaalya lwaki enkya bwe mufunamu okuyomba omukazi nga wamugambye nti gula ku mmere leero tesiina ssente bwe muyomba omukazi bw'aba ayomba byasooka okukulangira nze wano nze ngula n'emmere yagiguza olunaku olwo naye gwe ogiguza emyaka 10 kati obuvunaanyizibwa bwo ng'omusajja sooka obumanye obutuukirize nga ggwe yiiya eyo ng'omusajja bw'ayiiya yensonga lwaki bwe tuva ku mirimu tubaako gye tutuula mu bannaffe sobole okuba kugattagatta be tunyumyako nabo oga waayi leero byaganye sooka ompeeyo 10 awo ate n'obeera amazima n'ozizzaayo kubanga n'ekyo ojja kwetaaga okitegeera naye obuvunaanyizibwa bw'abakazi mububalekere nammwe mukole obuvunaanyizibwa bwammwe fe abasajja bwe bakuzaala ng'oli musajja gwe manya nti mu nsozi mukubonaabona kyoba omanya nti bwe tugenda mu buvunaanyizibwa ebulaaya bikyukamu bali biruzi basobola ozisheyalinga naye wano fana kintu kyo ate era muzisheyalingira wano muzisheyalingira bazungu bwe bazisheyalinga okusinga naye omuddugavu bwe musheyalinga oba munnayuganda ne musheyalinga biruzi olwo oba tokyali bbaawe kati oba ofuuse roommate Tronaz Mart Store bakafulu mu kutunda emifaliso bakuleetedde emifaliso egy'omulembe egiriko eragala mufaliso gwa ssomero omugongo ogukuluma jangu mu Tronaz Mart Store tutunda emifaliso okuva ku inchi 2 n'ekitundu okutuukira ddala ku inchi 8 ku 12 tutunda piro blanketi amasuuka n'ebipiira ebyambaza ku mifaliso biyite bimakintosh beeyi entono tusangibwa Nansana Hoima Road opposite Ivory ku Mayembe okumanya ebisingawo tukubire ku noti 772 275 Tronaz Mart Store bakafulu mu mifaliso.
Chembade mwagalize mbaze kibuyaga asudde Tronaz Dry Cleaning ebujuuko ky'ekyokuddamu kyo bya dry cleaning services twoza engoye za buli kika emijoze uniform gomesi amasuuti n'engoye z'emikolo zonna tusangibwa bujuuko Katete stage awo ku Kalongooti ku kkubo eridda ekyebando leeta engoye zo mu Tronaz Dry Cleaning tukwoleze ku bbeeyi layisi okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 42 44 76 Tronaz Dry Cleaning kati oba moment watu kyali bbaawe era emirembe nga munaagifuna amaka gatambule bulungi gwe sasula bills obeere musajja ewaka sasula bills olojja kuba omusajja ewaka Bulaaya naye bw'otasasula bills ogamba omukazi mbu tugabane ate bw'oba obadde olya kibu kimu kati oba ogenze kusiiba kitegedde bw'oba obadde olya kibu kimu oba otuuse kusiiba kubanga mubeera ku Bulaaya ng'olina omukazi ng'akola naawe okola ki naawe okola mwenna mukola oluusi mukola shift za njawulo oyinza okuba nga gw'oyingira ye afulu oba ye ayingira gw'ofulu kati nga n'ensonga z'omukwano lw'olina okwegatta naye mukiteesaako kya agreement mukiteesaako nti ku lunaku bwe ruti oba si bye byawano nti kawunga essaawa 12 abantu bannyuka badda waka bonna ayingira ofuluma ayingira tumba na budde kati ebintu by'okwegatta ebyo by'omukwano biba byakukkaanyaako ate tewali Sande tewali kimwe ennaku zonna kukola kubaawo kitegedde okujjako ng'oli lwalina off mukkaanyiza ne zikwatagana ne mugamba nti kati lwoli off ku Sande nange kambeere off n'asaba mu gy'akolera nange kambeere off ku Sande nga n'omukazi ali naye off kati ate muyinza okuba mukkaanyiza nti lwenja okuba off olina ne wabaawo akolinga in n'agamba sigenda kusobola kubaawo nga gw'ojja okukola era nekwolwo tojja mufuna kati n'obeera mu mbeera eyo kati olaba obadde mu mbeera eyo ng'akola naawe okola nga omufuna si kya buli kadde gwe wooyagalidde kati ate bw'otuuka ekiseera nga muli mu nnyumba mugabana bills kati abo batokyakombeddeko ddala agamba oli mwannyinaze gwe agamba kati gwe tusharinga room tuli ba roommate kati ninga nge yafuna omu Liberia ninga mfuna mu Nigeria nimugamba tusasule babiri ennyumba gwe tokyali bba wange muba ba roommate sajja bufuna w'obutwala kakati njagala nkubuulire era abakazi bajooga asobola n'okujja n'omusajja n'amuvugako n'amudropinga bulungi ewaka ne batula ne mu mmotoka ne banyumya ate onoolekaana kinga oli roommate yakikugambye ogenda kwogera ki ne bwabeera mukazi wo ne bamuleeta ne bamudropinga awo ogenda mukuba gwe woomukubirako oluyi anti olw'ensinga ekwonoonekera kati ate leero nkugambye nga balina abaana kwegamba mu bimpimpi e Bulaaya bw'oba ogenze kunoonya ng'oli musajja ebyabakazi sooka obize ebbali byesonyiire ddala era abasajja babeereyo e Bulaaya nga bafumbo balina amaka naye nga balina abakazi wano e Uganda ababamalako stress ku ssimu kizibu okuba n'omusajja ali e Bulaaya nga mufumbo nga talina mukazi wano gwayogera naye ku ssimu abeera n'omukazi omukyala we bw'atabaawo oba ali ku mulimu oba ye bw'abeera ng'alina eyo gyali afuna akadde n'akubako eno e Uganda n'ayogera na mukyala we n'ayogera n'omukazi gwe amumalako stress gy'aba alina kati bwadde ewaka n'amanya nti kati stress ekomyewo nadde ewaka n'amanya kati stress naye bw'abeera nga taliiwo n'akuba kasimu e Kampala ne babeera ka video call ne banyumirwa ekirungi e Bulaaya kyendabye kyakasente naye ebisigaddewo
ndaba stress mwerere depression n'akasente n'akasente buulira ebigambo bino akasente kafunika naye kyoba omanya wano obeera ku practice eri ewali okukola akasente okakolerera nnyo kola kufiirawo abantu basanga n'abanga mulalu gwe n'okola kufa saawa ezi towummula eri tewabaako omulambo muwummulemu bw'oba otulekaawo otuula kukola biki olw'okuba bakusasula ssaawa kati oli bwakulaba ng'otuddemu katono bw'ati awulira ddala bubi nnyo omukyala naye Roza taba mutuufu mu nkola eyo akomewo mu kuluusanye ekyo wekirinandika kati bwe buzibu obwenkugambye okooye nange nkooye byebimu ku stress omukazi omuyina akusasuza biiru zonna nga bwe zirina okukola ki kubeera bwe zirina okubeera alinga mwanyoko naye ate byosasulira nabyo tobifuna kati kyenkugamba eyo stress eyo nayo stress nga tokiraba nga te nawe okiraba so akasente ojja kukakola naye ne biiru zosasula zokka ekyo kyo nkibuulira abantu bulijjo osobola okukola obukadde 15 omwezi obukadde 15 naye ogenda okumaliriza biiru zosasula ng'ofisi zaawo bubiri olina ng'ofisi zaawo bubiri ekisooka bw'oba waleka famire e Kampala olina okuweereza akakadde olina ogirabirira in the first place ate n'owasa omukazi ng'oli Bulaaya ng'olese wano omukazi nabyo biralamu aba oli tayagala kumanya biri eno tayagala obawe yadde n'ekikumi ate ye bw'aba muzungu ate kisukka omuzungu tayagala n'owasa omuzungu eri oba n'ofumbirwa omuzungu tayagala kumanya nti olina akasente k'oweereza okujja e Uganda ekisooka muba ne joint account buli ekikolebwa aba akiraba era kwegamba kasita ogamba nti tukkaanyiza kati gwe nange tuli bafumbo nga mukola joint account mulina okuba ne joint account kati buli sente egenda kuli amanyi sente z'ofuna amanya sente z'ofuna mukkaanya ne mujjako sente sasula bills n'ensaasanya yaazo azimanya era toweewuunya n'osanga abantu wano ne bajaganya nti omwana waffe yafumbiddwa muzungu nga bonna basanyufu yafumbiddwa muzungu naye ye yamanyi kyaliko bw'atuuka eri aba ku kyokya ate nkugamba ebigambo bino abantu abaana bammwe nga bafumbiddwa e Bulaaya obanga bawasizza bakazi bazungu e Bulaaya ne mulaba nga tabafaako temumunenya bambi temumunenya kyaliko yakimanyi abasobola okubafaako gye bali naye abo batono nnyo naye omuzungu tayagala kulaba ng'oweereza eno ssente wanaakola byonna ebisanyusa tayagala famire yo tayagala kugimanya eno mu Afrika era babeerayo nnyo nga bali mu kubonaabona omwana ayinza ekinene nnyo ayinza mukkiriza kujjako eno balabako ng'akimanya baawe nti famire ye eri mu Afrika aga katika ne mu planinga oluvannyuma lw'ekiseera oba omwaka n'akukkirizaako n'ojjako n'obalabako ng'akulese ng'ogenze weka asobola okuleka n'ojja olw'emirimu naye era abamu abayagala atambule naawe naye tuddangaawo nti omwana we afumbiddwa omuzungu n'ojaganya nti ye tufunyeemuwa asobola obutabajjukira n'eddakiika n'emu n'obwaba mukazi nga yafumbiddwa omuzungu ate leero omukazi aba yafumbiddwa omuzungu ate kisukka abaana badde baggala ng'abazungu nze nkibabuulidde ama nti mbannange era gwe okufumbirwa omuzungu ofumbirwa okola ki okimanyi oli akamanye ng'akoza n'owebbwa ate ng'oggyeko ebyo n'ebintu bye babakozesa mu mukwano nabyo biralamu ebintu bye bakozesa abaana abawala mu mukwano abazungu nabyo birala babakozesa ebintu ebiri wiyad ebintu ebyesittaza abaana abawala nga wayogedde nabo abaagadde ku bazungu ababadde nabo eyo ebintu bye bakozesa mu mukwano bisukkamu bisukka ku bye mumanyi era yabeerawo ng'akimanyi naye ng'ali mu kubonaabona naye nga bangi gye bali batudde mu bufumu naye ng'ennaku ebatta bufumbo bw'e Bulaaya
Kambeere mu bwe Uganda. Kakati osanga olw'ebizibu byonna bye nkunyonnyodde mu relationships ku Bulaaya ensonga lwaki abakazi bangi baddiba era goba tolabanga ku badibye gwe genda e Bulaaya wano tewali badibye wano tebaddiba naye abakazi baddibira e Bulaaya ne babeerawo awo ate nga abasajja bandibaagadde naye olw'ebizibu agamba ono nakkirijja mugambeko nga nina biruzi zange nange zindi mu bulago olumugambako ng'ate ngatte kuzize kanjira mbeera wano ng'adibye era bangi obasanga nga abakazi bangi baagala abasajja ne batuuka okubagezaako bakolera buli babakolera ebirungi nga musendasenda gye gyali naye ng'alaba adibye omukazi atuuka ku kisenge n'aba ng'alina okukola byonna afune ku musajja naye ng'abasajja babatya kama nti seesemberesa abasajja babatiira ddala emirundi gyonna olw'ebyo biyinza okuddirira naye ng'ate munnanga waliyo n'abalungi naye omuwendo ogusinga obunene babatya kubanga abakazi osobola muwasa n'alaba nga olina ky'olina nze kuba nze nali nkirabyeko ne bawasa omukazi Munnayuganda mumanyi n'omumanya natuukako neewuwo abakazi n'akwefuulira bulungi nnyo ennyumba n'agitwala bulungi nnyo ng'olaba babikola wano ate n'amala n'aleeta omulala omusajja era nze namulabako yeefuula era community neemunyiigira nnyo ey'Abannayuganda yeefuulira musajja Munnayuganda ng'ate yamuyamba ku mpapula yamuleeta buli kimu n'amugobera buli mpapula zonna n'amukolerako buli kimu amufunye omulimu akola n'amala n'amwefuulira n'aleeta omulala okuva e Uganda gwanaafuga n'aleeta omulala era kati bw'aba yamutuusa eri omusajja oyinza okulowooza ali mu ccupa naye nga eri obeera mu ccupa giweetaddemu giweeyagalidde akugamba yingira eccupa eyo naawe nojja n'ogiyingira teri akugendera ku ndagu embeera yekufaananya nga gwe baaloga ate bangi nawe yagamba naye ate ndi bubi naye oyo ali bubi ate omukwano e Bulaaya abantu okuwasa oli n'abeera e Bulaaya n'amala emyaka nti talina mukazi era bw'oba wamufuna nga wawasa omukazi amutambula bulungi saako engalo mu maaso ate mukwate bulungi oyo wanjawulo naye abakazi era nyinako gwe nalaba ng'omukazi amucunya olw'okuba alina empapula sajja namugamba genda empapula zo zikuwase naawe beera n'empapula zo zikuwase olwo ng'omusajja ono alina okudda ku ki si kuddamu kulinnya kudda n'ayiiya obulamu n'asigala ng'atambula naye ne yeesonyiwa omukazi muviire genda kasita oba nga tonnamuzaalamu naye weweekyangira nga mulina abaana ekitegeeza abakyala abali e Bulaaya abamanyi ekyo nti ye looko bafuba nnyo mangu okuzaalamu alina okufuba mangu afune olubuto azaale ate era n'ekirala gwe wenna omuwala oba omukazi oyagala genda Bulaaya kugamba ebigambo byo bw'oba tonnazaala mwana bw'oba tonnazaala mwana oyinza okuwumbira mu Amerika oba e Bulaaya nga tozadde bwe guba mwengo oyinza okukenkula n'ofuuka enkenku etegedde kwegamba muwala bw'oba tonnaba kuzaala wano tonnazaala n'ogenda e Bulaaya oyinza ofuuka bwe guba mwengo oyinza ofuuka enkenku kubanga obuzibu bwe buli ebyo byonna first of all ozaala omwana tookole olina okukola ogenda mulekera gy'onaaleka abo bajjajja abalabirira abaana mu communities ezisingamu Bannayuganda gye balabirira abaana nga jjajja bamulekera omwana omusasula buli lunaku omuteekerako omwana kawungizibwa omukima mubala ssaawa nti ogenda mulabirira okuva ku ssaawa emu ze muleese paka ssaawa 10 zenyinyuka bw'osussaamu essaawa ogisasula biralamuko ebyo
kati oyina omusasulira ssente ate era nabo abalabirira abaana nabo si bangu kufuna kati watali komiti z'Abannayuganda era ojja kubeera waliyo era gye balabirira abaana waliyo amaka agayina okusigaza abaana abo nabo babeera licensed so si kumalaga mu mutwe okulera abaana okulera abaana abo kati ojja bisasulira ssente nnyingi ndowooza otegedde lwaki osobola okufuuka bwe guba mwenge lwaki osobola kufuuka enkemu abasajja kitegeeza bw'otuuka eri ebyokuzaala wandisanga nga tozadde kubanga ogenda oyina okukola ennyo olubuto olina olulera emyezi 9 onookolawa osobola ofuna complications ku lubuto nga toyina okukola oyina omulabirira oyina omusasulira ssente okukola ki okumulabirira kati ebyo bino oli bwagenda bibalamu akola nnyo omukazi asobola okuva wano ng'alina emyaka 25 n'amala emyaka 10 mu America nga tazaalangako nga n'essuubi teririiwo n'ayingiza 10 oba 15 n'atandika okwegayirira Katonda nga bw'afunayo akasajja lazima kamuzaalemu omwana ayagala kamuzaalemu omwana sakuba sijja kwogera mannya g'abantu galeke sisobola naye nga nze nabalabako naye asaba akaana ako bakamuzaalemu kituufu kati wafuna akasajja nga tekasobola kulabirira mwana oyo ate kati atunulira embeera kati ebbanga lyaba amazeeyo yaba ase tolinze nga ye mugumu agamba kanzaalemu omwana nja mulabirira nga yakulaba gwe tonnase tolinga tolina toli bulungi naye n'aguma n'agamba Ronald kanzaalemu omwana ng'alaba afuuka enkenku okitegedde ng'alaba ayitako ate mwana abakyala okuyitako oloza kirina eddakiika ng'alaba ayitako ate njagala nkubuulire babanga era abawala b'obalaba wano e Kampala afuna abasajja bw'aba akyanyirira nnyo agyewulira n'afuna abasajja n'abazaala wa n'abayisaamu amaaso nga taala alina kirasi gy'ayagala n'abeera awo nga bonna abazaalawa n'abandi badde bamuyamba abandi badde abalungi bonna n'abagobera kati tayimu etuuka n'agamba ajja yajja eyo community n'agimalamu emyaka egisuuka mu 5 kati ate n'osanga ng'oli ali mu community naye nga bonna bamuyiseemu ono najja n'amweyisizaako bubi oyo n'agamba naye kaŋŋende naye ng'oli ekigendererwa kye naye agenda kuzannya mu buzannyi kumala kizibu kye n'ogenda okuyita omukazi n'omusanga mu community y'abantu nga abantu bameka bonna bamumanyi okitegedde kati abakazi atuuka ku eyo level n'agamba kati ajja yajja naye nga najja yajja nga takyajja naye nga naye takyamulaba nze nalabako wano omukazi mu Uganda nga head mistress naye omukazi oyo ng'alina amateeka mu kufumbirwa njagala kino n'agamba yasooka n'agamba ayagala omusajja nga wa diguli nga yalina meka kati ebyo tubireke yagamba ayagala omusajja waki wa diguli n'anoonya omusajja wa diguli okumala emyaka 4 okumuwasa n'abula n'anoonya owa diploma nayibula omusajja wa diploma okumala emyaka 2 n'akola ki n'abula egyo 6 ejja ali mu 6 n'anoonya omusajja omulala kati njagala yasoma wakiri senior 6 omusajja n'akola ki n'abula n'ayingira emyaka 10 n'okusoba ali awo ayina yekyeka ali anoonya musajja bw'ati n'anoonya owa senior 4 n'abeerawo nga takola ki tamulaba ng'abuze ng'alina nnyo obukwakkulizo bungi yakomekereza afumbiddwa boda nga yamala P7 nga ye head teacher era yamuwasa nga yamuvuga n'amutwala ku ssomero era kati amulinamu n'abaana nga 6 owa boda yamala P7 naye ng'atandikira kuwa diguli kulikayo maama kati nkubuulira abakazi oba abasajja bw'oba oyagala kuwasa oba oyagala kufumbirwa bw'ofuna omuntu ku bisaanyizo 10 by'oyagala naye ng'alinako 4 oba 5 genda n'oyo omuntu ojja mufuula ki ky'oyagala ate bw'ofuna omuntu jjukira abantu mwesanze bukulu omuntu bw'omufuna muyige genda ng'omuyiga mpola bw'aba alina kyakola ky'otayagala kimugjeemu let that be a process mpola bw'aba abadde anywa sigala mugama esigala ng'olunaku anywa eminwe egi
tandika mpola mpola wakiri anywe omukubiriza anywe esatu yogera naye anywe esatu adde ku ebiri adde kuguma eventually ajja kulekera nebe guba mwenge osobola ngo yogera naye naina mama wange naina omwami ng'anywa sigala naye nga sigala nga amugamba ne bwamugamba nti kuva ku sigala mugamba okuva ku sigala nva ku ggwe namugamba wange okuva ku sigala nva ku ggwe kati maama simanyi akakodyo we yakajja yaleetanga yagamba nti okuva ku sigala ova ku nze kale namugamba kati nkuguliranga paketi nga paketi agireeta n'agiteeka kati ngaddira taaba omu yamusumulula namugamba ate gwongulidde lwaki omusumuludde n'agaana mmunye tebwamuleeta n'amusumulula kati oluma amusumulula muko ajja muko taaba nga gasuula mu mata azitwala azaanika amala azizaamu munyi wa sigala ye bwajja nga kiri ku sigala agira nga amugjamu anywa naye lumu muzeeyi anywa sigala n'akolola n'ayisibwa bubi nagamba sigala abadde kyono oba mwaleeta kuntega mutege n'atabuka agamba maama n'agamba katulabe oba naddamu amunywa katulabe emugamba nti amata gayina ekizibu n'agamba nti katulabe nze wali wayaŋŋamba nzeeyi ng'atereera kati twali lumu tuli awo wayalinanga si maama nzaalira ddala ninga maama kati nga bw'akomawo atuulanga muli nomuleetera akameza kaawo n'asooka anywa sigala ze ng'egyo n'alyoka akoma akola ebirala kati lumu wabeerawo anywa sigala muzeeyi yayomba ani aleesaawo bisigala bye embuuza nali nkyali muto ngamba maama kirabika bikola muzeeyi n'ava ku sigala namugamba nti gundi kyangu ogende oleeteyo taata we pakiti ya sigala alabika leero talina ssente tomumanyiira sebo sigala n'amuvaako neŋŋamba namugamba nti wali ogambe kuva ku sigala ova ku nze kakati nze mbeererako ddala ebintu bwe bitu bibiri naye nga abakyala bw'oba omanyi omuntu nga maka bwagambye bw'oba olina omuntu omwagalako ebintu 10 naye alina bina ate nomukwetooloola tandikira ku oyo mpola ate tojja kusanga muntu atuukiridde taliiyo tasobola kubaayo eri atuukiridde buli omu ajja kuba n'obunafu bwe bebireetedde abaana ba wano abawala okudiba ate bagenda ne baagala abasajja mbu ayagala mugagga omanyi kye basinga okukulembeza tebamanyi bugagga ye yabujja oli musajja mugagga omanyi abo balina ennaku gye bayitamu naye ate newabayo agamba nti kampangale n'omugagga wakiri myaka 5 naye nga sibadde na mwavu waliwo omukyala nalaba vidiyo ng'anyumya nti munayi mwabagala abagagga temumanyi fe aba balina kye tuyitamu ogenda n'omugamba munayi njagala genda ku ka vacation anti yakukolera edduuka wano ofiisi ye eri waggulu kati bw'aba avaawo amanyi waliwo abakozi nagajja ng'omperekereko wamanyi wategedde nti bw'anaaba agenze nze nja kuba nange nkola ki nina gyendaga nagamperekeraako nowakuleka ng'olina byokola ye n'agenda atikubira n'agamba bw'oba omaliriza nkubira bakunone oddeyo wali ku dduuka yamanye essaawa z'oddirayo naye mu ofiisi aba akoze eki n'omugamba nti dadi nsaba kugenda ku vacation mpumulemu n'agamba tofaayo omukyala yagamba nti ye okimanya nti yakkiriza naye tomanyi ddi kati n'agamba nti abala lwagenda kusuubula enakuleetera tiketi nanti wagamba oyagala genda ku vacation kati bw'alaba nga ogapu ebuze ng'akola vacation mwena abaana bakomyewo mwena kati tolina woogenda kwetaayiza ate naawe abaakuyambye naye be bayita abagagga tibaba na budde abakazi tebabawa budde era y'ensonga lwaki baddereeva baabwe abakozi bashamba boy babayambirako ku bakazi baabwe kuba n'osanga owa bodaboda gwe batuma ewaka
nga yakimala kagamba babakuumira obufumbo bwabwe era ekyo kya bulijjo obeera waawo ng'omusajja omukazi gw'ayagala ebbali yakuumiddewo obufumbo bwammwe oba omusajja oba mukazi wo ng'alina omusajja amwagala ebbali naye nga yakuumiddewo obufumbo bwammwe ng'agenda eri n'asanyuka n'akomawo wano n'alabirira awaka so byebyo bannange ndowooza ebiwobe ebweru naawe obirabye wewenna agenda apulaninga okugenda ebweru naddala abaana abawala nze njagala omuzungu ogenda omufune genda ojja kukiwulira babulidde bangi bajja kuvayo nga bawakana anti nze mbabulidde abalungi gye bali ekitegeeza maaka omuzungu naye tagenda kupapa kuzaalamu abazungu olowooza bapapa kubanga amanyi kyekitegeeza bakozesa ebyo ebintu bya family planning era omukazi omukwana akubuulira n'agamba nti nze nja kuzaala after 5 years oba omusajja n'agamba tuli ffenna naye saagala kuzaala kitegedde n'akuwasa naye nga tayagala kukuzaalamu nakyo kibeera ate abazungu bali open omuzungu ne bw'omukwana asobola omukwana n'agamba I'm not ready for a serious relationship byakwesanyusaamu ayagala mwesanyusemu bwesanyusa akubuuza ekigendererwa kyo mukumpasa mukunjagala kiki gwe nno olowooza nti munnange nina kubeera serious naye naakugamba sorry I'm not ready for a serious relationship ate oba togenda kukyusa lutaami nti nedda tewali buzibu anti omaze omubuulira ekituufu ye kyagenda n'ekyo ye mbozi ye ng'akyali awo nga yamanyuse dda toddamu ebyo ate abazungu bali open era omanye bw'oba okuba n'omuzungu toyogera bingi nodda wano n'oyita nga bino ebyawano ayita omukazi nemutwaye neweetoola n'oyita eri ebbali akagambo kamu I like you oba oyogedde ebigambo bingi byonna oba obimazeeyo omuzungu omugamba akagambo kamu I like you agamba thank you but I'm married ekiwedde oba okitegedde bino simanya you're so beautiful what ebyo tebabiriiko tebalina budde bwebyo gwe oyogera akagambo kamu n'oba nga byonna obitegeezezza ate era bw'aba takwagala tajja kukwagala n'ennamba y'essimu tagikuwa mugamba I like you nagamba okay thank you but I'm not ready for a relationship olwagobye tadda mu kwetooloola tewalinga byawano nkya luli era bw'anaaba anaakwagala era bw'okimugamba can I have your number yeah awo kiryokke can I have your number tewali buzibu ng'agikuwa nga muwuliziganya so si bino ebyawano abakazi baawano oba abasajja baano balinga ba UCC amanamba ge bakuŋŋaanya gokka ku simu z'abantu balina dayari za namba z'amasimu Deize Monica natandika n'agamba kati oba eno yaani oba eno yaani Deize Kasasiro Deize Fudu Deize nogamba na Monica teacher nogamba Karo restaurant nogamba bannaaki era abasajja kati abasajja bagenda babibuuka abakazi nabo baabuuka kubanga waliwo omukazi yagenda n'akuba essimu omukazi yakubira omusajja essimu omusajja ng'ali waka naye ng'ali mu kinaabiro omukazi n'akola ki n'agikwata naye ng'essimu esoma nti sewegi kati okusoma nti sewegi ng'aloza nga omusajja namanyi nti omukazi byalaba nti sewegi n'amanya nti ki balaka bino basiweji abakola kyabalungu bagira emiddumu gya kazambi ogenda okusomamu omukazi olwagikwata n'agamba hani naye owakazi
Siweja abakukubira kugamba kisonga goyina omukubira. Banayi namwe mutuleke. Mukole ebintu ebimu nga mumanyi nti bisobola okubaleetera obuzibu.